Gwe eyasita olunnyo, entoteka zizinze, naye entoteka ziwoome, ziwooma mabaja ganye, abawunga essami muwunge, nze akasiira nkalina. Naye tolinda omusita kufunidde omusito, tegulinga mutoolere, tiguliko ate twala. Obulungi obw'omusita tebubeera buwoomi, kyokka obwa nnakasinga tebukoma ku bimuli. Olulasange ye lulimi Luganda, Oluganda olw'edda, Oluganda luganzi, Obuganda Luganda, Abaganda mugande entanda z'eŋŋunda, lwasimba amakanda, Oluganda lugundiivu n'Obuganda bugundiivu. Abalasange ye mugundiire, Kitumbi atumbiire, ffenna embabye tubabire, n'abalire abalire. Kale oba zibalira zibalire, n'olugembya lukalire, enkalira zireetwe, ebikaliro bikalire, amakalikkali gagabulwe, Oluganda luwulirwe, Oluganda lusomebwe, Oluganda luberulwe, Oluganda lubanyizibwe, Oluganda lutinke, Munnabusi alutontomeko, n'entonto zinenuke, aluwulira anyumirwe. Bannange ndi Munnabusiro wano njogera ebigambo bingi naye kankomeko awo kubanga byo bikyasombooka bijja biva mu mutwe muno nga biŋŋamba nti abasajja abo babuulire Oluganda, bawombeseze Oluganda. Nabawandiikira ebitabo bino okumanya ebisingawo kubanga bwetandise n'akatontomo ako kentontomye manyi nti mulimu ebigambo by'owulidde nga tobiwulirangako, amakulu gaabyo geebuziba nnyo, togamanyi. Weetaaga okumanya omusita kye ki, omusita, kubanga waliwo enjawulo wakati w'omusito n'omusita. Nakasinga ebyo byonna ojja kubifuna ng'ogula ekitabo kino ekiyitibwa Olulasanga ekye nawandika kiba kya 100,000. Waliwo effumbekero ly'ebisoko, waliwo bassekabaka b'ensi muwewa, waliwo enjogera z'Abaganda n'engero ensonge mu buziba, olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa. Bino byonna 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 package eno yonna ku 25,000 obeera totambudde bulungi oba otambudde n'okumanya. Kale yita ku 0781 599 343, 0781 599 343 okumanya ebisingawo. Olwaleero tuli mu kanyomero kaffe embuulirire era nga mbaleetedde olugero lugamba nti omwana w'omusawo bamutwala tannanuuna. Omwana w'omusawo bamutwala tannanuuna. Olumu olugero lwe bamanyi okulukyusa ne balugera nga bagamba nti mwana wa musamize bamutwala tannanuuna. Mu mpisa y'Abaganda eba ensinza y'Abaganda ey'ennono waliwo kye bayita okunuuna. Okunuuna kwe kukola emikolo egiteekateeka omwana omuto. Mu basamize ekintu ekyo bakitegeera, baatendekanga abaana baabwe basamiza batya, bakola batya, emirimu gy'okusamira gitambula gitya, emikolo egyo, omukolo ogukolebwa naye ogusembayo nga bamutikkira ne bamufuula omusamize yennyini ajjudde, okwo kwe baayitanga okunuuna. Era baakuyitanga kunuuna mu jjembe, nti bamututte tannanuuna mu jjembe lye, bwe kityo bwe kiggwaayo. Omwana wa musawo bamutwala tannanuuna. Kati kye baali bategeeza mu bulamu obwa bulijjo, tukyuse olugero olwo, anti tuli mu mbuulirire. Bantu bangi muli eyo muteeseteese abaana bammwe era mubateekeddeteekedde mbu okudda mu bifo mmwe mwe muli, mubateeseteese nnyo mbu batambulire mu miwazi gyammwe gye mutambuliddemu. Oba obadde oli wa kitongole kya byanguudo, oteekateeka mwana wo mbu entebe gy'ovaamu gwe bw'ovaamu mbu agituulemu. Nkabatemye kubanga enkuyege ekatema ssabo. Hey, era nkabatemye ogwokubiri, namwandu akatema omusika. Kiyinza obutasoboka ku lw'enteekateeka za Katonda. Kitalo nnyo, kubanga waliwo possibility oba obusobozi bw'omwana oyo okufa nga tatudde mu ntebe eyo gy'omuteekerateekera. Siringa akolimira abantu okufa, naye zino embuulire bajjajjaffe abamu engero ze baatuteekerawo zitusomese, mmwe temuziggyeemu kyakuyiga, muzigyabaata, muzigyagyamya, temufaayo na kusoggola kumanya makulu gaazo ag'ebuziba. N'olwekyo bwana gundi ggwe, omwana yo omwana wo gw'oteekateeka oyo, amaanyi gayinza okukufa ttogge. Bw'oba nga si ggwe omusooseeyo, oyinza okutunulako mu ntaana ye nga tasobodde kutuula mu kifo ky'omuteekerateekera. N'olwekyo toteekateeka mwana wo yekka, teekateeka ku lw'enkulaakulana y'ekitundu, eggwanga lyo oba ekifo ekirala kyonna. So tomanyi nteekateeka za Katonda. Gwe oyinza okuba oteekateeka kirala nga ne Katonda ateekateeka kirala. Kale mwana wa musawo bamutwala tannanuuna. Mu jjembe lye mweraba nze Munnabusiro.